Atomotu omukulu Bobi Wine yalabye kimuseeko ate kwe kweteeka mu ddene n'abakulembeze abalala abannupu nga w'obalaba omukatambi atomotu ne boolekera eddwaliro erye Mulago oluvannyuma ate eddwaliro eryeduzira okubeera ku bunkenke nga liraba teriyina ngeri gye ligenda kusobola kutereezaamu oba kuwonyamu omukulu Allan ssewanyana kwe kusalawo ne ligamba ab'obuyinza naddala batwala amakulu komera ky'omukulu ono tumudduseeko Mulago otherwise wano kiyinza okufuuka atemoto ekirala ne bamuddusa emisinde mpaka Mulago asobole okuba ng'afuna ku bujjanjabi atiristiko naye nga embeera y'omukulu Allan ssewanyana etiisiza ddala ku PROJOURN media atemoto nkujjukiza sheikh mukisa eyeewayo okulombereddwa mwetumusindikira obubaka mulabike nti ate mwegeyageyamu ku WhatsApp naye nga ye Bobi Wine yasazeewo Nalumba n'abakulembeze ab'ekibiina ekya nnupu ab'enjawulo batuuke mu ddwaliro ate mwetu balabe ekituufu kye ki naye ate kusinziira ku ripooti gy'awadde abasirikale mwetu bamuganye n'abantu be okubaako engeri gye basisinkanamu Allan ssewanyana eyo abasajja bamuganye ne bagamba Kyagulanyi Osaga tugenda kulaba muvubuka ono oba tugenda kulaba musajja ono Allan ssewanyana yadde otuuse mu ddwaliro naye tujja kumulaba era awo abasirikale babadde bagezaako okuteekawo zi blocks ez'enjawulo aleme kubanga atuuka naddala ew'omukulu ssewanyana naye nga wenjogerera abamu baadde batandise dda okumubika nti omukulu yasuseemu ssewanyana naye ng'ate amawulire amalungi go gali nti ssewanyana akyali mulamu yadde embeera ye etiisiza ddala naye nga oli ku mukutu gwa PROJOURN media likinga commentinga era mwetu osubscribinga.